eri ennyumba ya munnamawulire munnaffe omugenzi Tamali Mirundi. Nsaasira maama we, bakyala be, abaana, Mukama Katonda abakubagize, abasaasira, abakubire ekkubo eritali. Nsaasira omukulembeze w'eggwanga Oweekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni olw'okufiirwako musajja we, omulwanirizi we, yaliko omukozi we ate era ng'abadde akyamukolera. Njagala okusaasira Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi owookubiri olw'okufiirwa omusajja wo wano mu Buganda abadde aterya ntama. Nsaasira Bwakabaka bwa Buganda, nsaasira Obuganda n'ensi yaffe yonna Uganda okutwalira wamu. Tamali Mirundi nga munnamawulire ate ng'omusajja Omuganda, abadde musajja engwanguli, omusajja emmekete, omusajja empala kitale, omusajja enjasabiggu, atatya okwogera ku mukulembeze w'eggwanga, atatya kwogera ku bakulembeze ab'ebitongole ebikuumaddembe, atatya kwogera ku baminisita, atatya kwogera ku mugagga yenna, kasita wabirawo ensobi ekoleddwa ekwata ku nsi ye Uganda ng'ajja kwatulira. Tamali Mirundi abadde ayogera byayogera nga taluubirira kufuna kalulu, nga tanoonya buganzi mu bantu. Abantu bangi ku ludda oluvuganya gavumenti wano mu Buganda bakolokota gavumenti, bavuma Pulezidenti Museveni, bavuma Gen. Muhoozi Kainerugaba, kubanga bakimanyi nti Obuganda wano, mu Buganda wano tebaagala nnyo gavumenti. Kati bw'ovuma mwami Museveni, n'ovuma batabani be, n'ovuma famire ye, n'ovuma baminisita, olwo bajja kuwa akalulu. Tamali Mirundi abadde ayogera kyayogera nga tanoonya kalulu. Era olunaku lumu waliwo omukolo gwe twaliko, n'agamba nti basajja mivule bamuleke ajja atule wano, jangu otule wano. Bwe natula n'agamba nti ono bamuyita nnamwatulira nga nze. N'agamba nti mu Uganda tulimu basatu. N'agamba nti ye Andrew Mwenda, n'agamba owookubiri ye Tamali Mirundi, n'agamba owookusatu ye nze, basajja mivule. Nti ffe tetutya kukwatulira, bwe wabaawo ensobi gy'okoze tugyogera nga tetunoonya kalulu. Kakati byava mu kamwa ka Tamali Mirundi yennyini. Bw'abanga kati Mukama amujjuludde mu bulamu bw'ensi eno, ekitegeeza bannamwatulira tusigadde babiri, basajja mivule nze kamwa kwogera ne Andrew Mwenda. Amawulire agakoze okumala ebbanga namumanya ng'akyali mu mpapula z'amawulire ziri enkadde, naye ye yali tamumanyi. Ne nziramu okuwulira ng'ali ku leediyo emu wano mu Buganda, emu ku ezo zifuna wano mu Buganda. Naddamu okuwulira ng'atuuse mu maka g'obwa pulezidenti nga mwogezi wa pulezidenti. Era awo we twasinga okumanyaganira. Kakati yanzibiranga n'ebyama n'angamba nti ekyo kyewayogedde bagenda kusiba. Lumu yangamba nti vaawo ku leediyo awo w'oli, bagenda kukwata bye wayogedde, bagenda kukwata. Naye olw'okubanga bye nayogeranga nalinanga okunoonyereza kw'ensoso okukola, nga siringa kati bano bannaffe bemuwulira abeeyita babbulooga amala gakubawo ebigambo ebitaliyo, oli n'agamba nti Kabaka wa Buganda yafudde ng'ate waali, oli n'agamba Katikkiro tuwe omulambo gwa Kabaka, omulambo gwa Kabaka ogutukwese nga Kabaka akyali mulamu, oli n'avaayo n'agamba Salimu Saleh yafudde, tugenda okulaba wiikisi bbiri nga Salimu Saleh tumulaba ku mbaga ya muwala we amufumbiza amuwaayo mu kanisa. Kakati Tamali Mirundi abadde mu kiraasi yaffe etali y'abano bannaffe abamu babbulooga be tulaba abamala gameguzaawo ebigambo nga tebiri founded, tebiri researched, tebiri investigated. Kakati olumu Tamali Mirundi yaŋŋambanga nti kyeyogedde ekyo bagenda kukwata. Naye olw'okuba nalinga mmaze okukinoonyerezaako nga bwino mulina nina obukakafu bwakyo, ekimu kye yaŋŋambako nagenda ne njogera nti eddwaliro lirimu emirambo giri ku lubalaza, fridge zaafa. N'aŋŋamba nti wange wayogedde kisasamaza, naye amawulire genfunye bagenda kukwata. Nagaana okudduka ku olwo, so nga emirundi emirala naddukanga ku olwo nagamba tisijja kudduka n'embeerawo. Ne bakola okunoonyereza, fayiro n'egenda ewa omuwaabi wa gavumenti olw'okwogera ebisasamaza ebikyayisa gavumenti, n'abagamba mugende munoonyereze ku kye yayogeddeko mulabo ba tekiriiyo. Poliisi n'eddayo n'ekizuula ng'emirambo ddala gye giri giri ku lubalaza.
nene jelera fight yagenda maso so natani kwa kumuma nyinyi nokura kana naye nga wa mawulire wa presidenti okufolo nokutusolwa lero wa firide abantu bangi mu Buganda sibazira nzenema nyi ndi omu ku bantu abazira bwe salawo okugamba nti kino kikwata ku nsi yange Uganda oba bansiba baba ja kusiba tamale mirundi abadde mutulu beryo eri abantu abazira abogera kyebawulira kyebalabye nga kyekituufu tamale mirundi abadde ne bikodi bwayogera ekintu era alinga nze kennyini oba abalala bonna si bwe bakiraba oba abalala bonna tebali kusaidiye asigalako ekyo kyalabye ye kyayita nti ge mazima olunaku lumu navayo ne ngamba bannayuganda ne mbagamba nti twagala enkyukakyuka naye tetuyinza kuleeta nkyukakyuka ey'abantu abawemula ey'abantu abavuma ne tujjawo mwami Museveni ne tuleeta ate abawemuzi abatakkiriza muntu yenna okwesalirawo ani gw'abawagira abatukaka twagale bo gwe baagala era nennenya oweekitiibwa Mpuuga oweekitiibwa Sseggona oweekitiibwa Abedi Bwanika nembanenya okuyingira mu kibiina eky'abavumi b'abantu abaganda bankyawa mikwano gyange Bungereza ne mu Amerika bamperezanga ssente baalekerawo kuzimpereza kubanga njogedde ku bawemuzi we twogerera Mpuuga Abedi Bwanika bakyali bumu n'ekibiina eky'abawemuzi kati tamale mirundi yalinga nze ng'abantu bonna ne bwe bakukyawa tamale mirundi alemera ku nsonga nalemera ku kintu ekyo era ne nangirira nti bano abagezi abalina zi digri tebayinza kubeera mu kibiina eky'abavumi b'abantu eky'abawemula abatassa bukabaka waffe kitiibwa abawemula n'abagereka abavuma katikkiro bajja kuvaayo nali ku TV emu oluvannyuma lw'emyaka ebiri n'ekitundu Bampuuga bakyali bumu Abedi Bwanika bakyakkirizaganya nabagamba Abedi Bwanika lecturer e Makerere University omusajja doctor n'obeera mu kintu eky'abavumi b'abantu ababika abantu nti bafudde nga tebanna bakufa ne babika kabaka waffe mwene mugende okubanga mwagala kalulu nendagula nti bajja kuvaayo Obuganda ne bunkyawa kakati wetwogerera abaganda bangi bonna batandise okwogera binayogeranga batandise okukyawa abawemula batandise okukyawa abavuma kabaka batandise okukyawa abatyobola n'abagereka batandise okukyawa abagala okusanyawo obwakabaka baffe bonna batandise okudda ku sayidi yange so oyo ye tamale mirundi nti nze ne tamale mirundi tubaddenga bwe tusalawo nti kino kye kituufu ge mazima abalala bonna ne bwe batukyawa ne bwe tuba nga tusigadde ffekka ku kazinga amazima tugalemerako oyo ye tamale mirundi oyo yenze ago ge mawulire ge twakugukamu nze ne tamale mirundi so kyakusaalirwa nti atuvudde ku maaso naye nsaba Katonda Obuganda atuwa omukisa Obuganda buzaaleyo batamale mirundi abalala buzaaleyo babasajja mivula abalala abasajja emmekete enwanguli empatala empala kitali abatatiririra nsi yaabwe abaogera amazima ekiba ne kiba abo basigadde batono nnyo basigadde batono nnyo amawulire agasinga gonna kati kukola ssente kulwanirira bululu abasinga bonna bumala bannamawulire boogera bye boogera kubanga baagala genda mu paalamenti era mubalaba bannamawulire bangi bonna bonna baagala kuyingira paalamenti boogera bisanyusa bantu bayingire mu paalamenti ne batuukayo ne bamala emyaka etaano nga talina kyayogedde wadde mu komiti wadde ku fuloowa ya paalamenti mubalabye so tugenda musaalirwa naye Katonda nga bwali omulamu ajja kutuwa abasajja abalala abazira Buganda yeetaaga abasajja abazira abatatya kwatulira mmengo ensobi zebeekoze abatatya kwatulira pulezidenti wa Uganda ensobi z'abaakoze abatatya kwatulira gavumenti newankubadde gye bakolera tamale mirundi abadde omu ku abo nga ensobi oba pulezidenti yagikoze amwatulira oba kabaka wa Buganda yagikoze amwatulira twagala abantu abatatiirira Buganda ng'ensi yaabwe abatatiirira Uganda nga ensi yaffe abatatiirira bakulembeze nga tebatya mukulembeze na kumwatulira nti ensobi gy'okoze nkyamu ekiba ne kiba abo tubeetaaga mu Buganda Buganda bwebanga eneesobola okudda engulu twetaaga abasajja abazira nga Katikkiro ne waba alina ensobi gy'akoze Katikkiro nga tusobola okumuwabula ate ne Katikkiro nga akkiriza bye tumugambye
nga kabaka bwabako kyakoze nga tugamba nti ekyo ngaffe abaganda si kirungi. President Museveni bwabako kyakoze nga tumugamba nti ekyo nsobi nga si bya dini nti papa taddibwamu faza bayogere kigambo tekiddibwamu kyekyanjagaza ttambala emirundi nti n'obwakabaka ngaabwatulira era nange bwentyo bwenfaanana ne President Museveni amwatulira era nange bwentyo bwenfaanana n'abamagye ne polisi tubaatulira twagala abaganda tusaaleyo abaganda abazira bwe batyo nga tebalina gwe batya kwatulira kigambo kyonna oba gwani oba gwani ku lw'obulungi bw'ensi yaffe ku lw'obulungi bw'eggwanga lyaffe Buganda nga tusobola okwatulira tugenda mu misinga nnyo era nsaba mu famire ye mubeeremu omuzira anaagolokoka tumulabe tugambe nti waawo Tamale mirundi azukide government njikubira omulanga banamawulire fa abalina kitukoledde eggwanga lino batulowoozeeko Tamale mirundi yandifiridde mu mbeera ndala nnyo abantu abakoledde government munamawulire omuzira ne bwabanga abadde opposition abali tawagira government naye nga munnamawulire akoledde eggwanga lino gavumenti etulowoozeeko ebereko ekiti wetuteeka ebereko ensako gyetuwa tukoledde eggwanga lino tuliweereza Tamale aweereza si pulezidenti yekka aweereza ensi yaffe ne Uganda aweereza gavumenti eno yandibaddeko ekiti ekirala kyalimu yandibadde wanjawulo ne mu bujjanjabi bwonna ne bwaba nga tannaba kulwala embeera ng'alina kaafuna n'alima kubeera masiikiini oluvannyuma lw'okuweereza eggwanga lye si Tamale mirundi yekka bannamawulire ab'embavu ab'omuzinzi abali mu kiti kya Andrew Mwenda abali mu kiti kya Basajja Mivule Batamale mirundi gavumenti etulowoozeeko naffe tulina kye tukoledde eggwanga lino tulina kye tuyambyemu gavumenti waliwo ebitongole by'okwerinda nga tubiyambye tukolaganye nabyo naffe bannamawulire ab'omuzinzi gavumenti ebereka engeri gye tulowoozaamu mu byobulamu mu bya welfare mu byentambula gavumenti ebereko wetuteeka kijja kuzzaamu ne bannaffe abala abato abali wansi mu myaka ne mu kuweereza okw'amawulire abatuli wansi nabo bagambe baagala amawulire baagala okukolera eggwanga awatali nguzi awatali kusabiriza ssente naye nga balaba bannamawulire abagundiivu be baakula beegomba nga twebika kutya tweruma nkuta ku mimwa tebajja kwagala mawulire bajja kukola amawulire nga bagakolamu ssente nga bwe batobawadde ssente amawulire ago tebajja gafulumya twetaaga babereko ekyokulabirako nga bagamba nti gavumenti laba bali bwe yabateekamu ssente bali bwe yabakola laba embeera gye balimu nange njagala mbafaanane so gavumenti etulowoozeeko ffe ab'amawulire si kwogera bigambo birungi nga tumaze kufa nga bye bagenda okwogera ku Tamale mirundi gavumenti etulowoozeeko nga tukyali balamu nga ne bw'oba olwadde waliwo engeri gy'ojjanjabwamu ng'eyali munnamawulire yaweereza ensi ye ekyo kye mbadde nsaba gavumenti etulowoozeeko.